Onagamba nsaba kumpa ku magezi tuli bamikwano tuli abawala basatu omu yatwawukanako n'agenda e Buwalabu okukola wabula mu kugenda e Buwalabu ababiri twasigala e Uganda wabula yali atulese atulaze boyfriend we ng'era tewali atamanyi nti oyo boyfriend wa gundi wabula akaseera katuuka omusajja boyfriend we n'ayagala ku mukwano n'ayagala mukwano gwaffe omu era nga essaawa zino bategeka mikolo wabula nabadde mmanyi byakusaaga omusajja yazze n'abingamba nasituse nengenda nnumba mukwano gwaffe ne mugamba ekyontu ky'okola tekigenda kuba bulungi era n'angamba nti nze ngenda kufumbirwa omusajja oyo kubanga mwagala ate naye anjagala era tutegeka mikolo abooluganda mukwano gwaffe ono tannakimanya ali e Buwalabu nannyini musajja takimanyi nako wadde nti bbaawe ategeka mikolo kuwasa mukwano gwaffe abooluganda musobeddwa ewaka ne mu kibira mukwano gwange mugambe ali e Buwalabu oba simugamba binsobedde waka ne mu kibira wabula yo omusajja atugamba kimu nti abawala bonna abaagala era mweteefuteefu okubeera nabo era buli omu ajja mukolera kyanaabayagadde abalungi mumpe ku magezi mumulaba ekyo kijja okwagala bba wa mukwano gwaffe oba omuwala mugambe oba simugamba ali e Buwalabu kubanga bambi takimanyi tamanyi ki kigenda mu maaso ate nga bambi omulenzi amwagala nnyo nnyo ddala era yagenda asuubiza nti agenda mumufumbirwa era ne mukwogera agamba nti omulenzi wakyamwagala naye ate ebigenda mu maaso bambi tabimanyi wensabidde wano ku magezi mugambe oba simugamba bw'anaabiwulira mu ŋŋambo tannyiigire nti lwaki siamugamba kubanga nange ndi omu ku abo mikwano gye mumpe ku magezi abawuliza ba paalo n'asanyuka nnyo.